Wetuogerera nga kati abantu abasoba mu 10 be babundabunda mu kitundu kino olw'enju zaabwe okusaanyizibwawo era nga nnyingi ku zino zitikkuseeko obusolya ate ezimu zigwiridde ddala ku ttaka. Kino kizzeewo ng'ekitundu kino kyakamala okuyita mu kyeyaayi kiwanvu ekyalese buli mutuuze nga talina kyali awabula enkuba olubadde okutonya ate esaanyizaawo obusaanya ebirime ebya ssematuka ekyeya kye babadde baakayitamu. Musanvu ate ndimuyobaginawaala 10 endimiro zaweddeko amayumba gagenze naye nkuba omulanga eri government bakama bange mutuyambe abantu baffe bafa kubanga muwogo gyonna gyakuuse gyonna ziri waggulu ensuku zonna zonna ziri wansi ennyumba 25 zagenze ate abantu abali mu nyumba ezo mu nyumba 25 basuka mu bantu 10 barumbantu 15 eyo nabantu abanja basinze bona injara yegenda bata wakati mu kukuba emiranga ejobuyambi abatuuze balajanidde government na buli muzira kisayenna alina kyalina abaddukirire n'obuyambi bw'emmere awamu n'amabaati okusobola okusematuka embeera enzibu eno gye balimu bw'embeere nyizire sandi urwakana kazi ko mukazi hati kandi mu nyamwazo mbere incharge aho hati nyamwazo kandi ihunga dija mbuzibirijine kumushanga mulana basi ataho niko tubere tubyo munzu twena nabana ataho mabati mukonya kace turebere inji yatetema ari mayaga kwajira guta hati niko kwata bana izonda cizo shaha hati kuko asira bana twahitira hari ya mabati gatura abahiguru izo shaha menu twena nabane jeje tuherereho bazima mwene nyo tinyine bigambo nefuzi tinyine ho kurara. Banji kubatuze bano bategezeza nga kati we batashalina webege kaluba eranga obweralikirivu bwe balina abungi olwa banyaguluzi abayinza okukozesa omukisa guno ne banyaga ebintu byabwe. Wabula bo abakulembeze b'ekitundu kino bakubiriza abatuuze okukwatira awamu mu kaseera kano okuyambagana mu nkola eya bulungi bwansi okusobola okulaba nga abatuuze bannaabwe basematuka embeera eno ate nga bwe balinda n'obuyambi okuva mu gavumenti.